abajukira obulungi obutambi bwetero kola nakolako video emu nentegeza omukyala Judith Nabakoba nti abasirikale botambula nabo abatafuna musaala sasula abakozi nga nabo gisimu fungiza otherwise botachikola ojagwa mu ntata eyo yali sigino yali messaging egenda buli muntu yenna omukungu wa gavumenti akumibwa obutasasula abakozi mujukira nabagamba nti gavumenti erina siri sasula abasirikale bapolisi na bitongole byenjawulo namuwuza nti nsaga mwakira biddeko ne version eri etya ekitufu kiri nti Yoseri officially ya handling over power kumotabani uwe Muhoozi Kainerugaba. Era ya afuge guanga. Era ya limu ordalinga zona assassination. Assassination yomukuru ono minister ya jieti ya. Wenjagana antaandikile tugende mpola mpola. Tutandisetuti. Minister ya fuwa chitalo nyo. Na inja rasoka bawa fiyo entufu information jenina etegeza kwete. Muhoozi Kainerugaba nechili njache. Bali na course zibatwalamu abasirikale ne baba brainwashing ngale mulaba abasajja abawarabu abesiba bomu ne babaluka eyo course bagirese mu maje nti ba brainwashing abaana ne abateekamu omutima omukyafu batenga te baba sasula kati nakulifalinga ku muntu oyo nti omuntu oyo yalemeseza payment za mukuru wawo okujja kumbe ye nga ye Muhoozi ebira target ye ngomoto assassination hizo nezi kulebwa kati Muhoozi ye master planner era ya authorizing kati wano wenjagala maloba drafting ile chintu chino mchitegele kuruja chisokila dana omuja siye na nga wele duwa mukama wa mukume abera mukozi wa government che chisoka era abera ku pelor ya public oba ya public service kati jala soka kuboza minister guba kubia masasi ya bade minister nga ye minister ye pelolo officer woyo msirikare no Echechisokiranda. Minister, yali perolo officer wa musajyo yoneda. Echechisoka. Echokuwe. Minister, buvunangizi wachibu walina kuwa kumi ababa mwere duwa. Oba buvunangizi wachibu mtu wabuli joye na awewa mkumi mkuma. Buvunangizi wachibu walina kumukumi yoyo. Pabuli, tebasura boba somesa. Kanjala bategeza. Wali wo, omusajyo minister ya tidua. Yomuku kabinja kwa omugenzi Peter Lokech. The Lion of Mogadishu. Kekabinja kamu akalika today mu meeting ezali zigenda okujja ko yoseri era njara tegeza mwena akabinja kano abuchaliyo abeyita oba kebayita the great northern people oba the great northern group ngaje muri mu chaliwa members bobo manyinto oba mu northern Uganda nga mwali mu formiza akabinja kebayita the great northern people nga kali mu public service mu chali mu government ya Museveni ngochumeti mu meeting ezo walimu atendida be very careful kubanga list bajirina bagenda kujja omukomo so minister yakubidwa masasi mu omukumi we tebamu omukumi teyamu kubyenti ambaja sente no minister siya sasula omukozo oyo oba siya sasula omusirikale kye kisoka ekyokubiri minister siya perol officer woyo musajja ekyokusatu abakumi ababaddewo bo baderuddawa ekyokuna njagala osoka wetegereze bulungi nnyo information jenina endagant oyo minister atenga musirikale bebamu kukabinja capital cage abali babisulukuru jjako Museveni Muhoozi nakimanya katuwa kuba Muhoozi bayina group etandise okusomesa abaana nga baba brainwashing okukola emirimu gye babatuma nti genda okuba omuntu ono amasasi yensonga lwaki nti minister olwamukubya amasasi omwana ono yamekinga esuwa nti avaayo najja nakuba amasasi mu bbanga ne bamutirawo minister Muhoozi kennyini yeyasindise ezimu ku ttiimu za brainwashing okutta minister it was politically motivated not salary distribute between the minister and the bodyguard ekyo kikyamu Muhoozi Kainerugaba gwe watuma akabinja ako omwana agu kabinja ako ne banagenda n'atta minister ngwa gwe okimanyi nti omu ku kabinja aka great northern akali ka planning okujjako kitaawo naawe Mtu mo chitegede bulungi kubanga oyabadde mu kabinja kali akali aka Peter Lokech uyo musajja so mo chitegede bulungi nyo nti minister basemote so sindi bodyguard ya mwefuli mbo kubamba nyo musala akubanga omusirikale ayina jasa yini ngofuna musala every month